Mwasibi mutyanno banyabo ne bassebo, mbeebaza gyonna gye mutuusaako engalo, kansubire muli bulungi. Amiina, Mukama abankuumidde era yeebale nnyongera omwebaza, yeebale kubakuuma. Naye ng'olunaku olwaleero mu industry ya film tufunye obuzibu oba tugibiddwamu ekikangabwa nga abazannya Mr. Right oba Nabbosa mu Kampala bannange bafunye obuzibu. Bafunye akisidenti ey'amaanyi. Babadde bava e Masaka mu kisaawe nga bava kukola show kubanga babadde bategese ekivvulu n'azaamu Sanyuka kwa Azam TV. Ne bagenda okusanyusaamu abawagizi baabwe naye nga embeera tebadde nnungi nnyo yadde akatono. Emmotoka gye babaddemu ekurashingiddwa era embeera mbi nnyo nnyo nnyo. Era ng'abasinze oyisibwa obubi ye Nabbosa, singa wa Nabbosa, bannange Faati abamu gwe mumanyi nga Nisha, bonna bayisiddwa bubi. Boyi, mubaddemu Rahuma Pounds, abamu gwe mumanyi nga Stella Semayinja oba Rita, mubaddemu Baker Idrishi, mubaddemu Jackie Semayinja. Naye nga abamu bambi tebayisiddwa bubi, Mukama yeebale, alhamdulillah, Mukama abakuumye. Ne batayisibwa bubi ate ne basobola okuyamba abantu abalala ne babatwala mu ddwaliro. Naye nga tweyongera obbasabira kubanga embeera gye balimu si nnungi. Mazima ddala owaloola abayiseemu kyakabambi, owaloola abadde yeebase, obanga abadde avuga takola ki, tafaayo. Neebayingira bane mubaddemu Christine Sendi, ate ye Christine Sendi amanyiddwa nga maama wa Nabbosa. Bannange embeera mbi nnyo nnyo kubanga ate ye ayisiddwa bubi bambi nnyo. Era amagulu abamu bagawanise, bafunya akabenje ak'amaanyi. Twongere okusabira industry eno kubanga bannange bannaffe abo bwe bafuna obuzibu ate bina Uganda byaffe tetumanyi gye biraga. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, mwebale kulaba Youth Experience, mwebale gy'okuumirako. Tubaagala nnyo bannange, Mungu abatukumire, katwongere obbasabira era nga tubasabira omukisa buli kimu kye mutuusaako engalo kye batambulire bulungi. Anti eyo ye mmotoka mwe babadde, eyisiddwa bubi nnyo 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 nnyo. Oh, ye Christine Sendi bw'atyo bw'afaananye. Kitegeera embeera bw'etyo bw'ebadde, naye nga twongere okusabirigana. Mweraba, musule bulungi.